na manya mleme kwezi wako wazukuru wendiga eno yedi boda memuli bate zendi wandiga edi boda mujira biembade mje balama balama meta bazukuru bange bawa manya atengenda na balago musika olwalero mukanisa nemewo kiga musinda mili byakogera kapeso ono mukade wange yamukuza mama wange Rosette Mbatude owempewo ebansulira kapesa era nange naina mukwata kukwasa engamba mama muzukulu uyo namukuza namukuliza nno ddala nze mukadde byatangikiriza kapesa yabiyiga era kapesa wa wetutuuka ekiseera ekyokugenda ebweru amaze mukaaga ngawo waayo byayoni zibu zibu eno iye nagwadde emikisa gyange kapesa eno okole sikulina akoza hama yonna eno iye era kapesa nagenda nayiya emusajja mulwadde lwadde nebadde olyawo ngowulira n'owulira kapesa ng'ayiyidde ennyumba baba tomanya ndi aha esande eno kasi kapesa wegabamu agazuukuka n'enzuukuka n'enkeberako nokulaba kapesa ayiyeeko ayiyeeko omunnyo era n'omwezi gwe yafiiramu nenayinga okufuna omunnyo naye mungu teyakkiriza gera ku byokkuba bwe kwali peesa sirina kyemubanja kampaddeko kampaddeko n'akatono okasiima kwidde omwana wange oyo mbadde mulinamu yemusuubiramu byamaanyi bingi atabadde atabbituukiriza kubanga namwe byakozeeko mu birabe neebaza nnyo diga famire mbiridde nabo wano diga famire banambudde bampadde bansindikira obubaka obw'okukubagiza obw'okunkumya babadde wamu nange nibaza nnyo mama Nazalandi mama Nazalandi ate yabadde wanjawulo mumunonyereze namanya nebamwita mama Nazalandi abadde ankuma akuma nangumya namaguma seeka akuma omwana yagenda nafunira ne apudeti nazimpa ezi saudi eyo funa eno era wama Nazalandi naye wanjawulo ambereddewo nnyo mu musaayi ne mu mutima si mu birala mubadomi wange nibawala bangu yagala batwala leero nibaze kwedikota aito tutema nyoko aito tutema nyoko nondekera abasukulu bange aino wajja batomera nti betudira ndika mbazanyisi mbesibeekwe kapesa teyabalemerera temwamumpa temwamumpa mwekale mbesibeekwe nebaza nnyo baganda bange ababukojja gulo
kujia group miwa anja uro mukolo mugu kozi mimi ni mufumbiro mimi no kulaba abazi si okwala be yonna abatuze besonde mbeba za mwaka enja uro Musuze wanenda kwezisinga zonno obungi na musinze okusuka wa balabazi rumu batuka abesonde mbebaza nnyo abamu abawulira omulanga bakkiriza abalala ne baganda abawakana muwakane kati ali mu luggya nebaza nnyo abo abeyise abo bankuba kyeyi abo ab'e Saudi abakuliddwa Arafati Arafati oyo nebazaamu akensuso ne munno oyooyo yani oyo erinnya livuddemu gwe musajja gwe livuddemu olitege wetegede wetegede toni mumbeddewo nnyo ne mungumya na yakugumya mugumya ajja kujja abale bagamba woofu gavumenti yamwesimbamu nensabirira kintu kimu okufuna kapeesa ajje mu luggya wano yeebake kanisa emusabire muziike tegeranya zijja nzasibifunye nakutisanyu ninalyamaanyi okubanga mwana wange yakomawo ate muzisenga we mbadde njagala si kufoosi nga bwe mbadde njagala olw'obudde okukomaawo bwenneerabidde mwenna mbeebazizza siwenda kutwali gwe neerabidde kwebaza kye amaani ebirango bikubye mwebale nnyo mwebale era kunninyira mu musaayi kati nafumye n'erinnya eribya taata kapeeza okay tweyanza nnyo tweyanza gabendiga Yeah, I'm ready.